Atama tuko PROJOURN Media, ngesawa zino, tuyingidewo na mawulire agenda ku. Tetumanyi chitufu chi chigenda maso, na inga chigambibo kubanti, enchaya lero mugwanga, area Uganda, waliwo Enyonyi Egudde, waliwo Enyonyi Egudde, saidi za wali ku Entebbe International Airport. Iranga chigambibo kubanti, ese abantu bayitirivu. Na inga, sawa zino, media zona teri ya report nze kunsonge eno. Na inga amawulire gaina engeri gye gatandise okusaculatingamo ku nsonga eno. Na inga te wosoma blogs ez'enjawulo ez'abantu, abantu bonna abamu bagezaako okubanga bewala ensonga yagana amawulire, bagezaako okubanga ate mwatu teri abyogerako. Na ye kangendeko ewamukulu amanyiddwa nga Uplife Senior. Uplife ono avuddeyo nabanga awa narrative ye ku nsonga eno. Avuddeyo nagamba nti please ignore the fake news that there has been terrible plane crash at Entebbe Airport. Nagamba these are images. Tebifananyi bino, they were taken yesterday from the emergency exercise conduct by Civil Aviation Authority and Red Cross teaching their workers how to respond to an emergency in case of a plane crash. So, oyinza okwekanga nga ate mwatu bino byabadde bya training, naye nga ate mwatu mu mbeera eyo abantu batandise otambuza amawulire gano gadduka ku speed ya waggulu nti kusaidiza wali Entebbe ku International Airport ku kisaawe mwatu waliwo ate abafudde, waliwo Enyonyi beyiseemu, waliwo abakutuse, waliwo be batomedde, tetumanyi. Na ye, bimala ne bizuka, na inga Justin Zembanku wabuli update baye tolola mugwanga area Uganda. Ya maso gafe galibuli wamu, tuga kuwa noga tegera, nawe no tegera bichi, bigenda maso mugwanga. Katulinde tulabe ensonga entufu yenyini, nga nafewe tuchanyo nyeleza, tulabe oba waliwo ekyaguddewo oba nedda. Oba waliwo abafudde saidi zaawo nga wabaddewo akabenje k'ennyonyi oba nedda. PROJOURN Media, likinga, commentinga, mwatuwerawo subscribing.